Bano be bamu ku baserebu b'e Uganda abalisomwako mu byafaayo olw'okumenya rekodi ezaalema n'abazungu. Tutandise n'omuyimbi Fresh Kid. Ono yamenya rekodi ey'okufuuka taata eri taata we ku myaka egikyasinze okuba emito, anti yatandika okumulabirira ku myaka 7. Omuyimbi Chris Evans Kaweesi ono mu nsi yonna ye muntu yekka alina rekodi ey'okukubwa ennyondo 7 ku mutwe wabula ne gutafuna yadde olubale, ate ey'ennyondo n'egooma. Abayimbi Nina Rose ne Daddy Andre bano be balina rekodi y'ensi yonna ey'obufumbo obukyasinze okuwangaala ebbanga ettono, nga bano bayawukanira ku honeymoon oluvannyuma lwa wiiki emu yokka nga bafumbiriganiddwa. Omuyimbi Spice Diana ono y'alina rekodi ey'omuyimbi omukazi asinga amagezi mu Uganda, bwe yakola senior 6 n'asukkawo nnyo ne ku bubonero first grade kwekoma 20, ye n'agendera ddala paka ku 32. Omuyimbi Cinderella Sanyu ono y'alina rekodi ey'okusuulawo omusajja omuzungu buli mukazi yenna gwe yandiyayanidde, ate n'amureplacinga ne Munnayuganda. Justin Nantume ye muyimbi alina rekodi ey'obutagwa bbeere, nga ku myaka 60 akyalina ettutu. Omuyimbi Gravity Omutujju ono y'alina rekodi ey'olubuto olusinga ne bullet proof obugumu, bwe balukubako amasasi 20 ku luguudo lw'Emitiyana wabula ne gatamuyingira, ate ng'akutte ekifo ekisooka. Wadde si muyimbi, naye yali mukwano nnyo gw'abayimbi n'ekisaawe ky'ebyamasanyu, ye Brian White. Ono ye Munnayuganda alina rekodi eyeewuunyisa ensi yonna ey'okuzaalibwa abazadde Abayitale, ate nga ye muddugavu tabafaananako wadde. Nze Abanikojja.